Kadama TV bossi akozezza ebyenvu mu ssusu n'ayagala odduwa Kadaama naye ekiyambye Kadaama abadde alaba. Tulina programu nnyingi nnyo ze tubalaga nti n'abantu bano bazibu mu bintu ebyo, abantu bano beeraguza nnyo. Almost buli lunaku wabeerawo Kadaama atubuulira ekintu ekyenjawulo bossi we kyakola kye tulabira ddala nga ekintu kyekwasaganyako n'okubeera ng'omuntu yeeraguza. Kadaama yagambye abadde alina we yeekwese n'alaba bossi we ng'addira eryenvu n'alikoza mu ssusu, wamala odikoza mu ssusu we mu musulo, wamala odikozaamu n'amuyita nti alimuwe. Kadaama n'agaana. So mwesooka ne weewuunya lwaki omuntu yalikoze ekintu ng'ekyo. Abantu abasinga bakola ebintu ng'ebyo lwa nsonga alina ebintu by'aba ayagala okuwongamu, alina ebintu by'aba ayagala obeere nga oyingiramu, oba bive mu ye, oba bive mu famire ye, oba bive mu mwana we, bibeere nga bikuyingira. Kadaama mwegendereze buli kintu kyonna kye bakuwa, weegendereze ekintu ky'olaba nga si kya bulijjo bossi okubeera ng'akikuyitira. Katuwulize Kadaama ono emboozi ye nga bw'eri na kyazze kitya okubeera ng'alaba bossi oyo. Hello Kadama TV, gyebaleko ssebo, webale kutuweereza, tusimanye empeerezaayo. Kaakati omuwala oyo ow'ensigo z'entende, ow'entende oyo ensigo, oyo omukazi alina kye yamukula. Oyo omukazi kkiriza gaana alina kye yakola, alina kye yakola. Nze njagala nkubuulire bano abantu babi, mukulu Kadama TV, bano abantu babi. Bano abantu babi. Nze ono omukadde gw'enkuuma lumu yakoza eryenvu mu musulo, yafuka omusulo mu kitaasa, yantuma akataasa, afukaawo akataasa n'enjiwayo tekisituka ekikadde kankiyite nakikazi kuba n'ebino ebintu byantama bino. Munnange ng'asika ekibokisi ng'akola ki? Wasika ekibokisi ng'amukolako eryenvu ng'alikoza mu musulo waati, ng'alikoza mu musulo nga mpita mbujangule, kumbe nali mukadinisa nga ndaba tulina okwegendereza okwebeereramu. Ng'alikoza mu musulo bw'ati, ng'alikoza mu kataasa k'omusulo nga mpita mbukwata eryenvu olina mugamba bwerirye lwaki olimpa bwerirye. Bano ekikazi kyaswala, ekikazi ne kiswala, nekiwulira nga kiswadde, ne kiriteekaawo, nenkwata ekitaasa nengenda nenjola omusulo eryenvu ne libeerawo awo paka. Bano abantu bantama, bano abantu bantamye. Bannange, bannange, bano abantu batama bambi bo. Naye ng'oyo omuwala ow'entende, oyo omukazi alina kye yamukola bambi. Alina kye yamukola. Bannange, bano abantu bakeeta batama ate wekituuka ku bakazi. Kati nze ono wange omukadde wentuuka okusaba ssente nekyanga ng'asala bw'ati, ng'awanika emikono ng'agissa wansi, ng'awanika emikono ng'asaba Allah. Buuza Allah asaba waaki? Nze okusaba omusala gwange mbazizza musango. Allahu akbar, namulya ng'ayogera obutonotono, n'azuukuka ekiro n'atuula, ogenda okuzuukuka ng'atudde bw'ati. Ali mu kusaala ekiro mu nzikiza. Bannaye mukulu Kadama TV, bano abantu babi. Bano abantu babi. Naye bano abantu balina emitima emibi, beetaaga kwegendeza nnyo n'ebyo ebintu bye mutumisa mbu bangulizeeyo oba okulya obawe ssente, bagira bategeeragana n'abo aba supermarket zibakaala, nti eno baziyita zibakaala, Bakadaama bamanyi zibakaala. Bannange bakolagana n'abo abantu ne bafumitamu ebyokulya, empiso, ne bateeka obutwa mu mpiso ne bazifumitamu. Bagenda okulya zino zinduumi ze tutumisa mbu nduumi, ogenda okulya olya butwa bwerere. Era Bakadaama bannange mwegendereze, nsaba obubaka buno butuuke eri Bakadaama bannange. Bano abantu babi. Owa boosi n'omugamba munnange ati tebatukiriza kufuluma. Munnange kubira bakaala essimu ajja andeetere ku bwokulya oba bukeeki ng'obwo, bakuba amasimu. Wakuba essimu nga bafuna ebiyiso, balina ebiyiso waabwe wabweru eyo, bakuba amasimu. Tifumita mu kintu wekiti, akaveera akako kajja kali separate,
babakakokwasa nti lwe ng'olya anti munnange bonna babadde wano ebintu bakala yabireese maama nnyabo butwa twegendezegana gantu gabi banaye singa kibadde kisoboka omuntu teyandikomyewo namusiza bawala bukola ensi zonna ziggalewo waakiri babeere nga tebajja tulaba oba tebakyuseemu bana bantu balina emitima emibi bannange era bannaye tetumanyi nakyakolera bano banti abakazi era bakadaama bannange kadaama yenna teweeyibala nga mbu boosi wange omukazi anjagala abasajja abo kalekaleko boosi wange anjagala era bannange boosi wange omukazi anjagala abakubba magezi abatta kwagala